Nkwagadde nnyo muggwa n'ogwa ngakkiriza okutambula naffe n'olunaku olwaleero. Ensonga gye tweyamanya eyo ya kubanga tukutuusaako by'otojja kusanga walala. Tukuweereza ddala ekyo kye tukakasa nti weetaaga okifuna ate mu kaseera ke kennyini. Na leero Matayo mmaze okubanga lwakiri munoonyeza era saagala mbalimbe Matayo ndi naye nga bw'omulaba agenda kubanga bwaki atuyambako okulaba nti ensonga ez'enjawulo atuyambako okubanga tuziruŋŋamya. Nabadde ye nga Matayo anteekamu olukomo lw'essimu bw'aŋŋamba nti kalulako obitegedde akunze nti ate ebiki byagobereza okuŋŋamba namugambye ku maawo ebyo twetaaga kubanga tubikyalira na nsi. Nze kalule mpulira n'ekigambo kugamba akyanyinza obuzito nga mpulira entegetege zinfamba nga nzaani bwagamba ogugamba ogwo ogunene ku nsi n'edda ebyagala bantu n'olwekyo nkwaniriza tebenkerera w'oli ate osobole okuba nti obakulizaako muno ajja twegatteko tusobole okuba nga tugoberera ensibo efaanana. Matayo mukama wange ensibo neesiimye okulaba. Nange bwentyo era neyanza okuba nga tukomyewo n'olwaleero. Leero tukoledde ku Matayo Foundation. Tukomyewo nga bulijjo kubanga buli kiseera of course wabaayo ebipya. Buli kadde wabaayo ebipya. Ensonga lwaki mbeera mu research nze okuwumula kwa ndowooza nja kuwumula nga nfudde. Kye bayita okuwumula kwa Matayo mu mbeera ya bulijjo kuba kutono. Bwekiri. Ne bw'oba oliawo kweggamba ogenda okulaba nga bagenda kuwa obubaka. Kubanga bwe ngenda ku mazzi tebaayo kibula. Ng'okulaba. Wakiri buli ggwanga lyona banna okukyetingayo. Buli ggwanga. Oba Russia oba biri kuba China. South Africa lyonaotuukayo. Buli wamu. Kati wakati mu kukebera eyo. Ate gye bakuwubulira ne bakugamba nti nga ebyo soko biteye ku bbali waliwo ekigenda okukwewa mu. Ya. Era jo bwe nasibye eyo ku mazzi nabadde neetegereza ku Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga agenda kulizayininga essaawa yonna agenda kulizayininga kubanga waliwo ebbaluwa ze badde basoma nga babagamba nti Kabaka yayogedde oba gyali ezo badde baprinte nga printez naye nga tebalinabo basobola kunyonyola bantu. Matayo ebbaluwa wali gye twasimbayo okufuna gy'oli abalamu nga waliwo olukiiko lw'abakama baffe Mengo nga batudde lukiiko olukulu era mu lukiiko olwo Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Kabaka bwa Buganda mwe yasinzira n'atusomera omukuku gw'ebbaluwa n'awutegeeza nga Ssaabasajja Kabaka bw'ali era atutumidde ennyo n'abeebaza olw'okukuuma n'atusaba n'okwongera okukuuma empisa n'abazanyira ku bulamu bwe tugezeeko okuba nga tukivaako. Ebbaluwa eyo gye yasoma ky'ogamba nti yava wa Ssaabasajja abataka baatuula sijja gamba abataka waliwo abaatuula ne bagamba tubeeko ekiwandiiko kye tuba tuyiiya tukifulume kiyambe okukakkanya kyekyo kye baakola naye kuba naye talina byasobola kwogera kati eri abantu kubanga naye nga ye Kabaka tayagala namutunulako. Ssaabasajja Kabaka ntayagala kutunula Katikkiro wakuba nti kati engeri gyemubeera eno oba tosobola nakikkiriza naye Katikkiro agenda lizayininga essaawa yonna bakikulaze kati nga ki ekimulizayininza nanti ebintu oba nkiyita emivuyo gye yenyigiramu gigenda mulemerera okubalansinga ayinza kubanga teyenyigira muvuyo naye nga waliwo embeera eriwo kugamba naye ng'emulemeredde okukwasaganya puresha. Yes anti kati era puresha egenda okujaga obuvunaanyizibwa bwetaddemu bungi olieno kati awamu bigenda musinza amaanyi era agenda kulizayininga so kigenda kwongera kwewunyisa ensi ku bintu ebimu ebijja omanyi waliwo ebintu bye sitasobola kwogera wano naye nga byo bya munda mu bwakabaka naye ebintu ebyo kyemanyi bo ng'abakulu babimanyi n'ebyaviirako omukulu oyo yafa ow'ekika ky'endiga lumwa ya so, bamanyi bingi bye bamanyi
Waliyo motoka ezijja amaye parliament yaisa motoka za ba MP waliyo motoka za Museveni Museveni agenda nayo kuchusa ku motoka President Museveni enkadazikoi motoka ezo zimu zirimu over Australia endala zirimu doza Japan endala ziva mu German naye motoka baleta satu motoka satu zezigenda okujanga za zinzosu kama na yu waliwe satwe zijia na yu moto kwa satwezo report agenda furuma ntivazo guzobu umbi chenana mbuga Uganda moto kwa satu wazitu uka report agenda kule ntituwazi mali deko bilion chenana eza Uganda nga zina abate zijia muu uba evi mbu kusasana ugindegea ya kwa kati obu umbi chenana obu ugurenyo nyinganya Obo guze nyonyi nya. Obo mbi nga china. Eze ziba nyonyi nya vuno vu Uganda era. Na yeka tuzige nda gura moto kasatu. Ere sawa yona nezo moto kana zo mzirinde. President agenda yi ndi zao na yeye ya gali kuwanga kati speaker ya biyafuna. Ababaka abafuna. Katiru wachi mzirinde kuna. Hey, na yeye agenda funa. Na yeye kubumbi chinana. Moto kasatu bumbi chinana. Nje, bwachiwa nga baka wapala. Tupate tuwa simba bibi. Yesine ugana nyo. Sende sungu usoro. Yomu kaka tumuteka mu. Bilioni chinana. Kuna mbesu wa kwanga. Na ya kati mataye. Nje akubuza. Nye kasoke mbuze kwa. Kwanga chidi. Chacha spita maiga. Chacha mbuto mugamba. Oruza okuli kulira. Chacha nzo mbuse kiliza. Olo kumuwa li nzo kule kulira. Ye ku mkule kule ya speech jage ndo kuwa ajaga manti si, oba akoye ye speech jage ndo bawa gamenti nechi akoze ko chimara kati
wana amara agamenti achikoze ku lwobulungi bwa Buganda kati wana amara okwogera ekyo si yegenda obeera direct oba nti ye main game gyaba aliko just ekyo ajakiteeka mu statement mu speech mu bantu bapikinga ekyo naye emabega wekyo waliyo wajja kubaayo ebirala lwakuba sobola byogera wano bali bantu bakulu naye esaawa yonna akitaku naye abaganda mutegedde omukiga bwateeka ekitiibwa mu bantu abakulu kuza oli mukiga mutegedde abaganda omukiga ateeka ekitiibwa mu bantu abakulu naddala abaganda hidi bantu bakulu walio byatasobola kubanga bwati ayogera kakati mweyo embeera bwanabanga bwakyo kyasita mayiga atuleseewo datis bwekinaaba kibadde olukati ssaabasajja kabaka wa buganda ani agenda omuyimiriramu okulaba nga ababulungi lwaki nkikubuuza nti olwaleero abaganda nga bwe tukitwala nti kyasita mayiga nga katikkiro yavunaanyizibwa ku bulamu bwa ssaabasajja era kyokulaba nti mabegeeri abanayuganda wakanganda abaganda baki muteekangako nti twala ssaabasajja ajjanjabwe ssaabasajja wamututtewa twagala kulaba ku ssaabasajja katikkiro tuwa kabaka waffe kati singa alekulira olwo kabaka asigala atya tetugomita wananga kyasipita mayiga nga atuleseewo ekyo kyogedde ng'omuganda oba ng'omunayuganda nkyogedde ng'omuganda ayagala kabaka wange omanyi lwaki nkubuuza bwenu eyo ndowooza Museveni yagiteekamu nti singa aba avuddewo eggwanga teritambula oba eyo ndowooza gyoyogedde eri ne mu baminisita mu bantu abakola mu gavumenti katugeze nti bw'aba avudde mu woofiisi abantu abo nti akola ti bwe mba nvudde mu woofiisi temusobola kufuna muntu mulala ajja mu nsi naye nga katikiro bwavaawo lwaki abo mulala tasobola bangi sigamba nti katikiro nti yanaabeerawo naaliwo nti bwanaavaawo bwakabaka bujja kusaanawo no nti oba kabaka ajja kubeera ate kati olaba kasite ekirungi ngambe nti agenda resigninga kati bwamala oresigninga kabaka n'alonda omulala naye lwakuba lwakuba nti kati n'ebiseera ebyokuddamu okulonda omulala biyinza obutabeera byangu lwansonga nti kabaka tali bulungi ate nefyukya ye teriiyo mu maaso eyo so nti oka wetwandirooleza nti Charles Peter Mayiga alikulidde awo tuba tusubira ssaabasajja okuba nti alonda omulala naye kati prosesi y'okulonda omulala olaba nga si byangu kubanga nayina okumulonda ogamba tali bulungi tali bulungi naye singa yandibadde bulungi obwakabaka buba butambula kubanga era sigamba nti oba butambulira katikiro yekka era gwe bakabaka oba kabaka oyo kasookedde abaawo bakatikiro be yakalonda katikiro ki gwe yali alonze n'ayita mu mbeera gyalimu kati okujjako ono kati kitegeeza nti kabaka bw'anaabeerawo n'alonda omuntu omulala ajja kuba nga tewali kintu kyona kisumbuwa gwanga naye kati olabawa olabawo bwakabaka bwaffe fengaabaganda mwakagambanaye kyekubuza kikino fengaabaganda olabawo bwakabaka bwaffe senga kyasitamayiga alikulira ate nga ne ssaabasajja ku mbeera gyalimu nga bw'ogamba nga si yali awo nti ayina obusobozi ku ddakiika eno okutuula mu basajja bagambe nti kati ono kalule gwe mpadde obwakatikkiro olwo buganda butambule butya ekyo kisoboka ono ne bw'aba alekulidde kisoboka wabula ekiriwo kusooka kusabira kabaka omanyi nina gundi gyetwakola kaawe mabega neŋŋamba nti ffenna tuli kintu kyekimu neŋŋamba nti
yade tulina mu levels ti president kabaka abanna basumba baba prime minister nabarara nanti eriyo muntu abera mu system naye nga baba avuddewo embeera esobolotererera so kabaka baba asazeewo okulonda omulala ngo namaze olekulira fyusi ejja kubaawo ate ejjatambula bulungi ekyokubiri ono aliwo baba amaze okulekulira oba oli awo emiga egimu egyasiba gijja kuta amazzi gaddemu gatambule gaddemu gakulukute bwotyo bwobirabo yasiri kakati matayo njagala nkubuuzeemu katonomi obubaka obwenfuna gyewabufunyeemu ng'oli ku mazzi nga buwaŋŋaano obufuna nga wali wajja n'akukuba akaama n'abyogera ng'owulira atuula wali n'akulaga oba wali oka tivi ke bakuleetera ne kakulaga fyukya ejja nze bwe mbeera ku mazzi endaba gyendabamu ebeera nga bwendaba bakuba ekyenjawulo ekibaawo nti bwe mba ndaba ekintu obudde buba bukyusemu ng'enkuba eyagala ottonya tiboba bwa misana nnyo engeri ya light tebaamu ate nga n'enzikiza si y'amaanyi nga n'enzikiza teriimu kati bwe ntyo bwe ndaba naye nga bubanga bwolaba misana n'amaaso gano naye nga just wali nti light tebaamu nyingi naye ng'okulaba ndabanga bya bulijjo okwekalakasa biki ebyo byonna n'ebino ebiri mu kenya ebyo nalina byogerako edda nga ne solomoni mwezi ogw'omukaaga eyo ya ebyo biri mu kenya kati naye mu biseera ebyo abantu bakitanga omuraru nga twogera ne ku kya yesu kubeera omudugavu kyokka ne babitegera mwaka guno zabadde febuwaliawo anti kati olaba obuzibu bw'abannayuganda fe ekyo tekiri ku bannayuganda baddugavu bwe twetegereza abantu abaze nga balagula mu myaka egyedda balagulanga ebintu myaka gya 1800 byapeninga kati naye ate nze bwe njogera ekintu ne bwe kiyitawo ekinene soogerangako kintu ne kisukka emyaka ebiri naye ne bwe kitwala emyezi ebiri esatu nga tewannakiraba oyo mufere oyo tannakyamanyi oyo alaba tivi alaba firimu era nze kyobalabanze waliwo wentuka ekiseera neŋgamba oba bannayuganda nga saagala nakukola oba kukola risaaki wa ne uganda kyekibintamu ebyawa nti kati nga bwatugamba gyolyabalamu nti Donald Trump ayinza okutufaako mu November nti senga bukyanga wali ne mu December nga tubyambuya wuyo yatufera yatulimba ye Donald Trump guno omwaka tasobola gumala era wetunakonera nga 2025 ajja kuba taliyo munsi naye kubanga ye nagezaako okwetegereza optioni zonna ezisobola omuwona nga teziriiyo era nzijukira twaliko babiri nengamba nti agenda atandika kuteeka ku maketi ebizimbe alina ebizimbe byeyatadde ku katale mu Texas waliwo yagampadde twali neri ku idi erinokibuulira nti agenda kutandika okuzimba okutunda ebizimbe baaga kuwadde ngaomugaga yatandise bagambe alina ekizimbe kyatunze ebizimbe bisatu mu Texas eyo yatandise obiteeka ku katale era omuntu asobola okuba obinoonya n'akebera naano ajja kubanga akirawo ekituufu yabyogera obugaggo ku yidi eteryeno naye yidi eri amatayo yabitugamba nti omugagga bwatyo nno bwagenda okubeera kakati ebye kenya tutegedde wabitugambako last year n'otugamba ekinaabeere kenya era twakirabye kakati bw'otunulebwa otyo wane uganda kikyebakulaga kubanga omuntu gwe batunuliza ekye kenya kumulira tebayinza kusubwa kukubuulira kiri waliwo wano nabagamba mu mwezi ogw'omukaga nga gugwa wajabeeramu embo naye ndina abantu benasisinkanako obutasalawo kuteekawo mbeera nti n'okulwana ennyo
Ero raba majewe gali mchibuga ona Kampala. Ndabari military na yonji raba. Kati oboli yao chisoburu bawe chifana nyo. Echechi ntwe chidako. Kubietu ayogera emabega. So kati akantu akabula kukutegula. Katini buwe kati. Just musoki. Chokecho. Musoki mwurinda. Kastajja bwati. Na kwenyulika. Ngemboko muta anuko kufuna. Abamu abamu business nga mugalawo ate kati nze kambabulire kino nze okusinzira nze nga nze kukyenda ba singa mutandika wabaawo nti batandise kati okulwanagana mulwanagana obuvuyo bwammwe naye mu maaso munange waliyo n'ebizibu ebyensi ebijja musana kugenda kwaka mujaberawo mu by'okulwanagana mere ng'etandika okugula nabagala mere genda tunatuukira mugomusanga ebintu bijja kulinnya mpola kati biri Kenya ebyamaguzi tebikyatambula nnyo bijja tuuka ekiseera nga Kenya egamba kati naffe tuwongeza okuddamu okweddaabulu sanga emmere eri waggulu nnyo kyekiri kye nagamba nti kati obuzibu bw'okulaba ebintu bino nti nyinza okulaba ekintu nga kigenda kubaawo kati ate nekituuka nga kyeyongeramu n'ebirungo ebinene nti benagamba omusana kati omusana ogwo ogenda otuukira nga mulimu n'okwekalakasa okwekenya ojasanga nga banakenya ng'ebimu ebintu tebakyabisobola eno oba nga nabo balinyisa entambula osanga ng'omusana mungi emmere entono ebintu birinnye ku sipiidi ya kika kyagwegamba ebizibu obanga ekizibu bwe kijja buli kiseera mubaamu amateeka amapya agakyongeramu oba obuwayiro obupya nosanga nti ekyandibadde kigenderako nga kyeyongera ate kugejja so kati nze ndudde nga ngamba abantu nti ebintu by'okucakala mu bikendeeza omuntu saawa zo nera nyinza obajjukiza nti musitookinga emmere ogamba abantu batandika okutereka emmere kuba ebijja si byangu olwomusana oba omusana n'entale zigenda okuva mumu abantu so abateesobola musitookinga emmere ate abeesobola abeesobola era bbaba basobola okuva ono n'agenda mu kyalo omanyi ababaka beeno n'abe mu byalo baawukana abeeno baba bongerako bakazi abeeri nga bali mu kuzimba amafaamu ali mu nosobola tukkiriziganye Matejo wali omukwano gwange omu eyabaddambuuza juzi wano twayogedde wabadde obuulira abantu ku kopa abamu bamutegedde nange ng'omuntu waliwo obakira abajjamu ebokisi yange n'omusajja mukulu omu yankubidde essimu nangamba yokampita mutabani nangamba mutabani omusajja oyo ebigambo ebyabijjawa nangamba waliwo ebintu bye mbadde mmanyi naye nga sinna bwentandika kugamba nti obanti kimanyisa abantu nambuulira kye bayita obukulu bwa kopa ebyobulamu bwafenga abantu mu bufuzi ng'agezaa kubanga akatiriza ensonga giwayogeddeko naye nina abantu bange omu babiri olinga yabadde agezaa kubanga mbuuza kopa oyo bwemba waakumufuna mufuna wa abalungi ekibuuzo ekyo wekijjidde mu ofiisi ya mwami Matayo era mwensanze ne kopa juzi wetwalineyo yakubuulidde nti takozesa simu okujjako ng'alina kopa takozesa kyuma kikalimagezi okujjao nga waliwo kopa era badde tunogera kopa gwalina musajja mukulu wano nayina abantu owaali aleka mala okubanga bwakiri mubalagako alinanga mu naye azitowa okalaba bulabi bwoti mukwano gwange naye kazitowa kopa ono bamuyita kopa mikwano gyange ono gwolaba kopa bwototiyita ekyumayuma bwe kityo njagala nkutegeeze kopa y'omugagga yasala okubanga abeera kwegamba nakyenkana muggo mulamba asooka ti mbukunze ddala bwana Matayo bwono gwoba naye oyoye gwenkozesa naye ninayo newaka design endala naye kati ono bwembeera wano onasobola okusika okuva wano
kale asobola okusika mpaka kasubi yona kubanga ono origino origino ono yava mu Kongo era ne sente ze namugura sobola zoogera wano ne mukikiriza naye wabeeyi nnyo ono origino ono origino origino pure ekitegeeza bipalananga wende ba masaa kubanga twambala masaa napenda mukitu agamba ngira nga twewana kinyamba degora kubanga baateekangako akabubi akali golden so kati n'omuntu asobola okulooza nti abuze kukopa naye ngaabuze kyokuliki bwekiri anti kati saawa zino abamu bafuna obuuma ne babusiiga langi ne babufuuyira n'amukuwa era n'adamu n'agamba oyo jaja misambo bikiri kikopa tataraga oligino tataraga era ono abadde mutaka ono tugambye nti amaanyi ge gasobola okukavalinga ekitundu ekiwerirako dda ono asobola okusavinga kasubi ono ono gwe bakolamu amanda agasinga obungi amanda agamasimu bakolamu zino essaawa ez'ebbeeyi bityoko kati zino ne mu mayinjini genyonyi zebino tekinologi aliwo nti magineti biki bamekisinga ono n'ebimu ku byobugaga ebirala nga tantalite bamumikisinga babigata ne babimikisinga kakati tutegedde ono ye ugwo era otugambe nesente zo amugala tojja tubuulira kakati kuwaffe gwe tuyinza okusobola gamba nga ndozaffe ekiyinza okutwangirakekakomo kati nga kaligi watulaga ku jozi omuntu nga yandyagadde kkupa oyo obwaka kumu ayinza kuteekamu kyenkana ki waliwo no omukyalo omu bambi gwe njagala okuwa ansa agifunire ddala wano kkupa oyo nze kati olaba ono amaakinga n'omusaayi gwange nti ne bwe mba katugeze ne bwe ngenda ngeeyo mu tawuni bwe mba ngenda ogulako oba ngaoyo kkupa gwe bagamba bwe mukwatako mba mpulira nga nsika nga magineti origino kati noono bwali kati ku lw'obukulu bw'ensonga eyo njagala tuyambagane bwana Matayo omuntu kimwetaagisa kuba na ssente mmeka okusobola okuba nga bwati afuna nate ku kkupa oyo kkupa ali origino asobola omufuna tusobola omutumya ne bamuleeta naye waliwo kkupa bwe tutumya soono gwe bagamba mbu simanyi wajjajja kiwanuku oba ani fe tutumya kkupa agenda ku defending life yo kuba ojafuna kansa ngaesimu yekulwaza kansa bakugende murago otune n'ebibanja so kkupa tusobola omutumya ne bamuleeta okuva Kongo oba Kenya ku 225 kuba ziri mu sayizi bbiri waliwo obutono n'ebinene naye nga biba bisobola oku defeninga gwe so 225 tuba tusobola omutumya ku 225 ya okay naye okujja omupasi kano kankubuzeeko mugundi mumpewo zaffe eno mu buganda omanyiyo kiwanuka yekka kubanga tyogera kagundi yogera kiwanuka jjajja kiwanuka sigamba ndi manyiyo kiwanuka naye abasinga oba ngambe ti kyekinyanguyira omanyi bakozesa jjajja kiwanuka kimanyi mukasa ddungu badungu tuyinayo kayizi owulira abalala baani abalala awo muwanga naye olabe omanyi lwaki ebyo babikozesa tuyinayo ne kalule aba katugende mumaaso ne puroguramu soke tuveeku Matayo ono Matayo omuntu atabadde naffe nsaba omuddiremu katonde olukkupa oyo agasa ki kkupa ono mu kusooka obanga omanyi bw'onywa eddagala eriyo ebyokulya ebimu ebisala amasanyalaze mu mubiri kkupa ono naye asobola okubalansinga amasanyalaze agali mu mubiri kkupa ono asobola okuwa mayindi okwongerako ku mayindi kasito ebiseera ebisinga waliwo wetubeera noobeerako mu bunyugufu n'ovaawo nga olina kyolowoozeza omanyi kkupa ono amaakinga n'enviri kasita bibaamu obunyogovu
oba oyongerako ku ntegeerayo omanyedda twalyanga ebyenyanja nga batugaba oli omutwe gw'ekyenyanja ojja kuba mugeze ebigezo bya P7 kozesa kopono omuntu bwakozesa kopono aba n'emikisa mingi nze nabagambako nti abakulembeze abasinga oba obwakabaka osanga nga kabaka alina essaawa ya kopa oba ya gold nti eri miliyoni ya dola miliyoni 10 erina engeri gyedifendingamu obulamu bwo n'abaana kyeki watugamba nti n'essimu katinge olw'amayinga agagivamu amayinga agagivaamu gaziiza kopono okuinfectinga mu bwongo kopa aziiza amayengo g'essimu g'essimu negatatukosa obwongo era bw'obeera ne kopa kizibu nnyo okubanga ovaamu nnyo olusu oluwunya mu mubiri ya nga bw'olya fruits n'akunaaza mu mubiri nono naye asobola okikola kubanga omubiri gwaffe omusaayi guli mu gorodi kati gorodi bw'abeeramu kitegeezo ono aba asika bulungi kopa onaakola ebintu bingi mu by'ennimiro z'ono omutwala waka agenda mu nnimiro kubanga kino kyonna ogenda kiteeka kyonna mu nnimiro okalaba kati ni bwe kati nekasobola kumpi okusaavinga nga emiruko esatu oba ena kanobutono bwako mwe mwetegereza ennimiro z'abachina bairima emiyembe bakola ki ettaka ly'abachina teririiko teryenkana lyaffe naye alimu omuchina alimu omuyembe n'alima ebikajjo n'akola ki enaanansi mwe mukebere mu nnimiro z'abachina eri mu china si wano bateeka mukopa ate bo balina ebyuma bemusaanusa ne bamukolamu nga buwaya bw'eggaali ne babuzingazinga ku mirandira nga babugye wansi mutaka emmere neekuula bulungi nga terina buzibu so buntu butono bwe batubikaalwawo kuba nti mukati mubeera ku masimu temukyalina mind erowoozi babeera ku masimu abaana babateeka ku jimu jamu walono n'omusajja wange obuyita pontale pontale ali mu amerika naye programu gyetwakoze ngaoyogedde ku jimu jamu yazze mwibokisi yange n'akimbuuza yambuuza pawulo jowa ekyo kyeyagambye gyemutwala abaana mu jimu jamu yeweeyo nga saalekayo kwagamba we yaviira ene uganda teyalekayo jimu jamu kati yeebuuza jimu jamu kugamba tama kifo kiki jimu jamu jimu jamu ngamba zino chane ezibeera ku tivi ezibeerako katuuni balaga abaana zinikorodian kubuzaabulizaawo omwana nti waviira mu bitabo adde ku tivi alabe mu katuuni so nti omwana nga talina budde bwonna bugamba nti kukozesa ku bwongo bwe ya kulowooza amanye nti a nti naye nsobola okuyiiya fe twatandikanga okuyiiya olusinga ne buba kubanga ffe twakolanga ti tulina tivi bw'oba tolina budde bwakulowooza byakuyiya ng'ogamba naye wano bwe nnimawo wano olumonde tavaayo bwe nnimawo ebikajjo tebevaayo nga tubeeramu ebyo kugamba ni kansimbe omuti gwaffe ne wano kansimbe wano omuyembe gwange naye kati tasobola nakugamba nti asiimuule ennyumba agirongosaayoza amasoa pawulo ntalo yanukuddwa mukama wange jimu jamu bwabadde ombuuza chano ziri ku tivi naye ngaokusinga zirabwa nnyo abaana kubanga ebeera ku katundi mukiri abaana nnyo so nolwekyo sebo si kifo yabaddawozawakifo kisanyukirwamu jimu jamu jimu jamu katundi just omuzungu nga bwe yaleeta tiktok yatokugamba chano gye yakola abaana bamwe teri mwana asobola kulooza kuba kati nze ne bebagamba batya teri kati saawa zino mu africa fe abandi bade basunsulamu abaana edda abaana bazaalibwa nga alina ekitone ekyemisinde naye kati sikyabawulira nti oba omwana mugezi bwati aa omwana abeera mugezi mu kumaya jimu jamu era eriyo abaana nga ne bosobola omubugamba nti mu africa tuweeyo ebibuga nga bisatu oba amawanga asatu nti pulezidenti gundi bwati ne bwati nga tasobola asobola okukola ngaamanyi pulezidenti wa amerika buli muyimbi wa amerika buli serebu wa amerika naye nga nabali mu uganda amanyi mushimba yekka nga tabamanyi bali banaabaffe nga tabamanyi naye ngaabeeri
Bakutandi kira kuwaso kampanga kuwasemu Luwaso ngandia vila kato unibi ya Amerika bichi Ilanzi ni mba ntambra Kwa kazade ya machara venda wa Aito umana mita mruzungu wa Mulikamu Mruzungu Nia mdunulira Neseka Nga kukusira kusi jiba kuraga jiturada Zewe mbaraba Kati nze omanye Bene vintu nze nganze nze sisobora nchogerera wani Na hebe jevuja mnae mjaka Chidam mjaka wa atenga no mzungu kwe mwese gami koga Tacha sobra batas Mujira mungu vedele vya mzungu Na hebe jevuja Miunyo Miunyo Mida Saa wazo no ndekamba bile kwa nechino Mumiaka kumbo kufakati Mubuganda na uwa genda vaya mafuta Mubuganda Atenga manji gagali nga wagevu nyo Na ye saa wazo no Bagana banga gara biso kufakati Teri chuma chigenda gasi Kubanga bazungu wemwese gamieko Eye miyaga jija kubaja kubayo danga na bazungu Teba chali, ebitunde vime vya bazunga tebi chali na kumaru Nga teba kiri zanti wanawande wali wabandeo New York Wali wali wa California, wa Chimi, ya miya Nga unaga ingira damazi So Sa wazo no mchife choku yi yane mweta andikira wate kinoro je Baba Mubero kuku Omanye vyo vitutemu Ne njerede na munga njara kuhuza Mubuganda, Mubuganda Miaka kubi maso Tuke na kuzula mgorodi Kati Amini ugani mafuta Ya, ne gorodaja Kati kangulage chino Era bagenda tandika Ngena bagame nki Enyonyezi genda tandika kubulira mubitundu ebimu Ebita subirwa Kati mkuchuka chuko kuja Ebyo vugage vila vikira kongu Bigenda kani kati kula vikira wani Mumiaka kumo kufakati Era Echirunji nti mja kuwa mufunya wakule mbeza wali na mku magezi Ebi mku bintu Bwena baga manti tugenda mkremen change Abantu embuzi zibera na maso Njuba zazo zivaziri zaini wezi Katatefe zafe zii miride wezi Katata abana wagendu tani kukula vika Obo kuzali wa Zine mwenye zigenda vamu raundi Zivere muraini Obo chitegeni Ebere muraini nge zembuzi Katarene zembuzi na zozi ya kukana ya maso mbazari nga gabana Evituleji wigena kuchuka Nyo na ama nchovora banti feno kode no office Tuwa ya garanti umuntisenga zaro mwana wa masa asa tamsura Wachira mtuwe Ya detetuwe sovora kisovoro bera na Kubanga tuchi manyi Kuvindwe vigendo kuchuka Binge Binge nyo Mujia tanda kukuzara abana angu wabogo yogera Ruganda Nga oza romana yogera Nigeria Nga no limite ruba nga yomu chika Yeru wategira Yeru wategira Katungu wapasadebe mwogera rurara Mwogera rurara So kati Okuchuka kuno tekuja kubako Chichovora baze Wakubanti kati urukubanti tetuete gira burundi Era siga mantiyo baba ganda mbanyoma na ye bulikintu ekijja mugamba buganda buganda borabo omuntu ayibusi nti abarongo baamwocha nene mu China gye bali mu India no mu India ayubuka nga tajjanga ko wano buganda okategeera bulikimu mu musoka buganda buganda kisoboka kubange aba China kati nabo nga abarongo abaabi baamwocha mu ngenda baba penga batocha bali Awe kwa Amerika na wabu uchamungiri indara Fena tugenda bera mukaremu Tugenda kuwa uruwa masaviri Aga blue Na aga brown Envire za white, za black zime zija vau Tujua kubana envire za white Neza yellow Evi tubisubira miyake mbeka masu Kasatu wa mumatabaga na agaja mu 2040 Kati waliwe mpewo In fact nekati mpewo ya tandithulavi Obude vuja kubanga buli nomu Nenga wajie mpewo nge nyogo gange Kubana uda negumba ngalika ankano Nenga tu obude Ngobude musana guwaka nga siga mantibu ankuba Na ye mpewo yegendo kubanga chusa series Izaba andu Ngomichara buwe mkuba alirubuto azaro mwana nga Tate girika nga tara vipanga na kufu Kati mpewo yegendo tani kukuja mpora mpora Buja kucha kumachanga wakazi kweto roli nsiyo na tebachaza Ateli langu vune ne kwecho Wetuna tuki rabili ya vili mkaga
muburaya wali no skore ya Amerika n'ebitundu ebirala mu Russia abakazi okuzaala kijja baberera kiziburwa kemikoze bakozesa andeka tinguvude kucha kemiko nti wali ye kijje kirala nti obutonde bwona nebe kinaba kisoro kijja kuba tekyazaala okumala emyaka egi era ente zijja kuzaalibwa ng'olaba ente erina amaaso asatu amayembe asatu zijarabikira ezimu era in fact wetwakolera emu twagira bakoneeyo embalala gyeri ezimu zigenda vana mu Europe eyo mu Barasha osange nga embuzi erina okutu kukoma eno kulinga taaba so climate change egenda kukyuka abakazi bajja sooka bamale emyaka musanvu kitundu nga tebazaala okuddamu okuzaala fenna tujja kuba tuzaala omuntu omu munayuganda gwazaala omu china gwazaala omunakenya gwazaala omumerika gwazaala omurussia gwazaala omu kubanga kati n'endege era yokka egenda kukyuka kati kambabuulire kigendo kyusi sawa ya leero ebifo ebimu ebiri okwo mu Senegal waliyo ennyanja erina amazzi nga red ne mu Australia amazzi ago ge gagenda okuba agamu kwago ag'enkizo agagenda okukyusa galinga musaayi mu Canada waliyo ekitundu lwakuba ebifaananyi n'ebifaananyi byange byensiigala lwakuba sikirina wano waliyo ekitundu kiriko akadiba naye akadiba ako bwe buziba waliwo sizoni wetuuka amayinja ago nga gaka buli jinja lyakakala yaalyo biri mu Canada ekitundu ekyo sikimanyi bulungi linnya naye waliwo akadiba kalimu amayinja naye buli jinja lyakakala yaalyo eri eryaka green red yellow biki n'ebyo tebabagamba bo babasomesa bya Afrika wano ekinene kyemumanyi ya Bermuda Triangle naye eriyo ebifo nga kikumi ebitamanyi na Bermuda Triangle ebifo ebirala nga kikumi ebitamanyi na Bermuda Triangle wetunaddemu okusinkana ne Matayo ebifo ebyo byennyini bye tujja okuba nga nabyo tujja tusobole okuba nga tubitutegeeza omanye nti ensi ya Mukama Katonda erina obutonde bwayo oboolyawo nga bw'obumu ku obwo obunnyonnyola na lwaki ensi egenda kuba nga bw'etyo ekyuka nnyo kale abadde bamwagadde kkopa essimu zatusitaddeko abazire mu zirabye essimu ezo ne ku WhatsApp kweziri mujja kusobola okuba nga mutufuna Matayo ono asobole okuba nga bwaki atuyambako okutufunira kkopa oyo gwe yeekakasa nga ali origino era ajja okusobola okuba nga bwaki atuyamba naddala okutaasa mu bulamu bwaffe nkweyanziza olw'okutugoberera Mukama Katonda ow'ekisa musaba akuseeko okusaasira kwe n'emikisa gyonna gitambule naawe akuume.